Sheebah Karunji bwe yabadde performinga mwaluwa iPhone ye yagenze ne mubbibwako naye nga mu kujibba bwe yabadde performinga yasobodde okutegeeza abantu ku stage era nga asaba oyo yenna abbye essimu ye agikomyewo era olwamaze okusaba abantu nakusaba DJ agende maso n'okuba omuziki yatandike okuyimba bino nno byatuuseewo mu kitundu ekimanyikiddwa nga Arua gye yabadde agenze okuyimba naye ng'ate we twogerera kati Bawasindi amanyikiddwa nga Prince yasobodde okugoberera essimu ya Sheebah bw'atyo n'afuna oyo eyagibbye era nga yategeezezza nti essimu eyo eri safe. Njagala tugendeko mu details. Bawasindi ono ng'amanyikiddwa nga Prince Joel Atiku era y'omu ku abo abasobodde okulaba akatambi nga katambula nga Sheebah Karunji asaba oyo eyabbye essimu ye agikomyewo. Era nga wano nno Prince bwe yaviiriddeyo n'ategeeza nti ali mu Arua era ng'agenda kukola kyonna kyonna ekisoboka okulabika nti bakomyawo iPhone ya Sheebah okuva oyo omuntu yenna yenna eyagibbye. Ono nno yasobodde okubaako baakolagana nabo bwe batyo ne banoonya essimu ya Sheebah okka.